twagenda tunuulira omukago nga bwe gwattibwanga wano mu Buganda, enteekateeka ate ekibonerezo, mpozzi ebibi ebyagulingamu, ebirungi n'emizizo egyagugenderangako omukago. Tutandise n'enteekateeka yaagwo. Omukago gwattibwanga wakati w'abasajja ababiri ababanga bamaze okukakasa okwagalana kwabwe. Kyentegeeza nti gwattibwanga wakati w'abasajja abalabaganidde ebbanga era nga bamaze n'okwesigaŋŋana. Baateesanga olunaku era kyabakakatangako okuyita ab'eŋŋanda zaabwe abaalinga okumpi. Ssemaka ye yateekateekanga abooluganda lwe ne bajja ne batuula wakati mu ddiiro. Olwo bagenda okutta omukago ne batuula ku lubugo ng'abalala babeetoolodde. Omukolo gwennyini gwabanga bwe guti. Bayanjuluzanga olubugo olumu n'atuula erudda ate n'omulala n'atuula erudda. Bafunanga emmwanyi erimu emiramu ebiri gye tuyita emmwanyi enkazi ng'eyengedde bulungi. Baasalanga wansi w'ekkundi n'akamwana akasala obulungi ne baddira emmwanyi ne bagiyisa wansi w'amakundi gaabwe awo wennyini we baabanga basaze. Oluvannyuma ne bagiteeka mu bibatu by'engalo zaabwe era ne bawaanyisiganya emikono, buli omu n'atwala eya munne n'amira omulamwa gw'emmwanyi ogwo gwe baawaanyisiganyanga. Kale yabanga amize omusaayi gwa munne. Nga bamaliriza, Ssemaka ng'alaamiririza era ng'alaamiriza bw'ati. Yagambanga nti ndi muzzukulu wa gundi okuumanga abaana bange, amaka gange n'ebintu byange. Bino olwaggwange kyaddangako kwabanga kukwata ku keewamala. Ku kijjulo kino nno kwabangako enkoko, obutiko era n'enkejje. Wabula waabangawo olunsi abakalabakkalaba abatambiranga mmwanyi ne bagibatika mu kamwa. Ekyo nno kye baayitanga okubatika omukago. Era omuntu yabatikanga omukago ng'azimba amatama olunsi n'okufa ng'afa. Ekibonerezo ku mukago kyabanga bwe kiti ti singa omuntu yavumanga munne ow'omukago yalwalanga n'afa. Ab'eŋŋanda nabo baali tebakyasobola kufumbiriganwa. Singa wakikolanga abaana be muzaala nga bafa okuvuma omukago, empojjanyi n'entooliito nga bwe zitaggwa mu bantu balamu, bwe kityo nno n'ab'omukago baayinzanga okunyiyizagana. Era ow'omukago bwe yanyiiganga yasobolanga okukolimiranga munne nti kale kangwe mu kyoto nga ggwe oyinaayina. Oyo nno avumye omukago olwo nga eyamwalula ayisiridde anti ng'ayinza okulwala kumpi kufa. Okumalawo obuzibu obwo nga bafumba ekijjulo ne bakuŋŋaana n'ab'eŋŋanda zaabwe bombi abaaliwo ng'abajulizi nga bagutta. Olwo nno akoze ekitole ky'ettooke n'akiwa munne, amugamba bw'ati ng'akimuwa nti munywanyi wange nakusobya ne nkuvuma omukago naye nkwegayiridde onvumule. Munne bwe yakkirizanga ekitole ekyo, olwo nno ng'amusonyiwa era ng'olwo baddamu okuba ab'omukago. Kyokka singa yakigaananga, oli nno kyabanga kyangu n'okufa. Kisaana kimanyibwe nti oli kasita wattanga naye omukago wabanga ofuuse wa luganda lwe ow'omukago. Era ne Kabaka naye kennyini yattanga omukago okumanya nti gwali w'amakulu nnyo wano mu Buganda, anti ne gwolekera abato ogumanyi tegunyuma. Ebibi by'omukago kwalingako okulya omusaayi ogutali gugwo, okutta abantu ng'oguvumye, ate n'okwonoona ebiseera nga mutudde okugumala. Gwayinzanga n'okusaasaanya obulwadde, ate era gwatwalangamu ku ssente okugutegeka, gamba ng'okugula emmere n'ebirala. Ebyo bye bibi ebyagulingamu. Ebirungi bye bino nga guyigiriza abantu okubeera abantu balamu era n'amazima. Gwanywezanga enkolagana wakati w'abantu. Gwayigirizanga ekika engeri gye kitambulamu giyita ennono. Gwasembezanga abantu okumpi ne Kabaka waabwe anti naye yattanga omukago. Era gwayigirizanga abantu okuba n'emikwano gyabwe egya nnamaddala bayite banfiira mulago abayinza n'okubajja mu ntata okusinga n'ab'ekika kyabwe. Wabula gino gy'emizizo egyalinga ku mukago oba egiri ku mukago nakati. Munywanyi w'omukago talesebwa kintu mu nnyumba era akola ekyo kimuviiramu okulwala ennyo. Munywanyi ow'omukago tanyagibwako bibye, gwe Katanda n'akikola alwala nnyo. Tonyiiza wa mukago, munne ayinza okumuvuma ne kimulwaza kumpi n'okusimbayo ekitooke. Abaana b'ab'emikago tebafumbiriganwa anti babeera ba Luganda. Abakazi tebattanga mukago, ekyo kyalinga kimanyiddwa. Era ow'omukago teyasikiranga munywanyi we kubanga tebaabanga ba kika kye.
owompanya ng'atatte mukago nti omukazi taliiwo nti osanze mmaze okulya, luno nalwo lugero lugendera ku mukago.